abasubuzi bananyine business abakozi nawe yagala kutandika business Bukedde TV ebakubye nkata tukuletedde program mwemugenda okubaganyiza ebirowoozo ogabane ne banno ebirungi byofunye mu ngeri gy'okolamu ebintu n'okulaga byosanye okwewala mu business tugenda kubaleetera abayitimuse mu business bakafulumu by'obusuubuzi mumwanyisiganye nabo ebirowoozo ate bakusomesa obukodyo n'amakubo ag'okukola ssente amaaso ku lutimbe. Nsanyusa okulaba ku Bukedde TV eno program omudaala gubera buli lwamukaaga emisana ssaawa musa mpaka ssaawa munaana nga tuba twogera ku business basuubuzi omudaala guno okukwataganya ggwe omusuubuzi alina business kyonna ekyojja mu ssente bwaba waliwo obumulumulu ne tubutereeza oba ebiba biganye nga weetaaga okubaako gw'ofeesinga musobole okulaba nga mukwatagana ate business egene maaso. Nze Nurudini Ntege. Olunaku olwayo twagala twogereko ne bannaffe eno business platform oba H4 center esinga okukuŋŋaaniramu abasuubuzi abaawamu ndowooza mu Uganda. Sinakola research amala naye okuteebereza kwa nkundaga be bantu abasinga okukuŋŋaaniramu nga bakola business. Ke katale ka senti bali ku dembe oba Owino. Owino abamu tetumanyi mwawula. Tugattako ne paaka yadi ffe kasita tuyingirawo wonna ebeera Owino naye abamanyi Owino bajja kuba batubuulira Owino avaawa paaka luddawa ayina abantu benkana ki bakola biki okusinga then tumutegeere. Omulundi guno aba Owino balina ensonga ey'ettaka ne bagattako banka ne bagattako n'okuzimba akatale. Ebintu bino birudde emyaka gisoba mu 10 okubukyanga kintu kino kitandikawo okutwala akatale ani alina okukakulaakulanya gavumenti KCC obukulembeze okukyuka bingi bitambulira awo newabaawo okusika omuguwa n'abantu okubanga olumu tebakwatagana n'okulwanagananga oluusi bizinesi nezeesiba so nga zandibadde zitambula abasuubuzi beekolamuko omulimu ne basonda ku ssente ne babaako ettaka lye bagula mu kugula ettaka lino ate ne baagala okukulaakulanya akatale mukakulaakulanya banka okwewolayo ssente olina okuba n'omusingo ebimu bibasingayo lyali ettaka ate lye baagula n'ebirala kati waliwo wakati awo obutategeeragana. Mu studio twalese abakolera mu katale ka Owino oba ssente bali ku dembe nga side wano nyina omukyala Senga Smart. Senga Smart wanji sevo tusanyusa okulaba kale sevo amannya go Owino okolayo ki mu bufunze? Amannya gange nze Senga Smart Winfred Kabanda. Mwawino ndi mukyala musuubuzi nga ntikula kaloti era zezimu ku bintu byensuubuza abantu baffe ababa bazze okugula ebyokulya mu katale ka ssente bali ku dembe Owino. Akatale ka ssente bali ku dembe Owino tuli basuubuzi aba bebayita ba vendors aba wansi. Akatale ka ssente bali ku dembe Owino ng'era abasuubuzi abeegattira awamu n'embeera okutwaliza awamu gye tukoleramu. Singa oba ozzeeko mu bifo bye tukoleramu, abamu ku ffe tuteeka obuveera wansi ku ttaka ne tuteekako emmaali yaffe gye tutundirako. Naye bwe twafuna okutuula ng'abasuubuzi abaawamu, ekiteeso ne kijja nga kigenda okutuyamba okukulaakulanya akatale kaffe. Naffe tuveeko mu bifo bino ebya wansi tukolereko mu bifo eby'obuvunaanyizibwa era nga mmwe baminisita abatuula eyo mumbeera mu byaffe byammwe by'obuvunaanyizibwa naffe ne tubeegomba nga twandyetaaze okubeerako mu kifo ekinaatuweesa ekitiibwa. Weewaawo tutunda byakulya naye ng'ekifo kye tukoleramu kigenda kutuyamba ng'abasuubuzi. Neno ne twegattira wamu ne tugula ettaka lyaffe liri mu kisenywawo ziri eka nga nnya ez'ettaka. Bwe twamala okuzigula ng'abasuubuzi ne tumanya nti tutandise ku musingi ogw'okwekulaakulanya n'okuva wansi we tubadde tukolera. Bwe tumala okugula ettaka eryo ne tufuna ebyapa byaffe eby'ettaka eryo eka ez'ennya ng'abasuubuzi nga twegattidde wamu ffenna ab'ebirime abatunda engoye abatunda ki kubanga ffenna tuli kiki tuli muntu omu. Bwe tumala okugula ettaka lyaffe eryo ne tutereka ebyapa naye oluvannyuma ne tufuna okulowooza nti butya singa tugenda mu bakulu abatutwala waggulu
KCCA netubeebuuzaako baba basobola okutukkiriza ng'abasuubuzi okubanga na wano we tutudde kati essaawa zino we tukolera tusobola okwekulaakulanyizaawo batuweewo tugulewo tusobola okwekulaakulanyizaawo ng'abasuubuzi ekintu ekyo twakikola ne tugenda mu be kikwatako KCCA ne tugenda ne tujeebuuzaako era nekkiriza okutuguza ekifo ekyo bwekkiriza okutuguza ekifo ekyo ng'abasuubuzi era nga bw'omanyi nti omuntu okola bizinensi ssente tezaaliwo mu kiseera ekyo ne tusala amagezi ng'era bw'omanyi nti buli lw'otandika bizinensi ng'oyagadde okwongera mu bizinensi yo kikutwala okugendako mu bank ofuneyo looni twasobola okwekuŋŋaanya ng'abasuubuzi ne tugamba bane tukoze tutya batukkiriza okusobola okwekulaakulanyiza akatale kaffe n'okwegula naye ssente mu kaseera kano ng'abasuubuzi tetuziina naye mulabye mutya singa tugenda mu banka ne tusobola okufunayo looni okusobola okulaba nga twegula tube nga twekulaakulanyiza akatale kaffe ng'abantu aba wansi abasuubuzi baakikkiriza ne tusituka ne tugenda mu banka nga tututte bwe twagenda mu banka okwewola ssente twagenda n'ebyapa eby'ettaka lino lye twasooka okugula mu kisenyi ebyapa bye twagenda nabyo ne tubiteekayo ng'omusingo mu DFCU banka bwe twamala okuteekayo ebyapa ebyo mu DFCU banka banka yasobola okutuwola obuwumbi 42 n'ezigwamu ne tusasula KCCA bwe twamala okusasula KCCA nga tumaze okugisasula neetuwa ebiwandiiko ebiraga nti tumaze okusasula n'ekitutwalidde kyatutwalira ebbanga ddene nnyo ate okubanga tufuna ki ebyapa kakati mu kaseera ako nga tumaze okusasula KCCA tumanyi nti ekintu kizze mu mikono gy'abasuubuzi ate twafunamu okutaataaganyizibwa ate KCCA yatugula ate tugenda okulaba ettwala mu kkooti ne twebuuza ate kkooti tukimayo ki kale nno njagala okukutegeeza gwatulaba eyo tufunye okusumbuyibwa nga KCCA ate egaana okutuwa ebyapa ate nga yamala otuguza naye tugenda okunoonyereza nga KCCA si ye yali nannyini ttaka Uganda District Land Board ye yali nannyini ttaka naye ate nga olredi tumaze okusasula KCCA naye bwe tumala okumanya nti bwe kityo bwe kiri ne tufuba okulaba nga ffe kye twagala biki byapa omukisa ne gutukwata ebyapa ne tubifuna ng'abasuubuzi ba ssente bali ku ddembe owino naye nga jjukira ebyapa bino tugenda okubifuna ate twayina okusasula looni gye twewola looni gye twewola ffe ng'abasuubuzi twasalawo nti buli musuubuzi ayina kuleeta kakadde kakadde miliyoni miliyoni ya ssente tusobole okumalayo ki looni eno nenna abasuubuzi era twali twekwatidde wamu nga ssente tuzikola ki tuzifuba okulaba nga tuzireeta era nga tusasula naye mu kumala twali tukuŋŋaanya ssente tusasula looni yaffe okuggwaayo nenno ne wavaawo Nankulu wa Kampala n'ajja ayimirira n'agamba nti aa omusuubuzi wa ssente bali ku ddembe owino tayina kyateekeddwa kusasula nenno ekigambo ekyo kyatuzzaamu k'emabega omusuubuzi wa ssente bali ku ddembe owino tayina kyateekeddwa kukola kusasula wadde okusonda kati waliwo bye sinategeera sibo KCCA yabaguza KCCA yatuguza Uganda Land Board ye yatuwa ebyapa yabawa ebyapa ate nga KCCA yabagula yabaguza mu bukyamu ate nga KCCA kati sente mwazi wani sente twaziwa KCCA KCCA yaziwa Uganda Land Board Buganda Land Board Uganda aha Uganda Land Board yo nga yo yagamba nti bannansi ate bannanyini Uganda ate nga batudde ku ttaka eryo ettaka teriina baguzibwa yo Uganda Land Board nekwata ebyapa n'ebituwa ate nga olredi tumaze okukola ki tumaze okusasula mpa omuzindaalo ogwo kantandike n'omukulu ono yalina ebitabo ebingi olabika notice oziina waabe sebo nsanyusa okukulaba nange ensanyuse nnyo ssebo oli bulungi weewaawo tuli kubukedde program omudaala tugezaako okutemaatema wano na wali tulabe ebintu bitambula bitya ssebo amanya go
Manya ne dobozi vya Dr. Sudi bin Asad. Aliso sene lisembi yovyo mbisi yulide. Manya ne dobozi vya Dr. Sudi bin Asad. Ngandi musubuzi musenti bali kudembe. Vya Dr. Sudi. We wow. Ibn. Asad. Asad. We wow. Gema nyago. Sebo. Baba bachiabo. Au. Tuvera mu musayo mu Arabu. Oli musajja oli mu Arabu. Ndi murangira mu bakabaka bwe Morocco. Oh, kati tuli na mulanga. Nena wano. Nina wabu tuze sebo. Okay. We wow. Tusa inso kulaba. Nango kusani. Kati uli ambasada wa Morocco mwino, uba okola yobu kosi. Uwano kati nkona ngo mutuze ya funo mutuze mu Uganda, arumiru wa katana kongo musubuzi wa musebo. Oh. We wow. Kati hivi ntuo biulide. Sebo. Nina vye simna tege irawano. We wow. Business mujukoze. We wow. Omuchala angamba senga smart. Sebo. Mwawa KCCA. Obuumbi obuswa mbubuna. We wow. Obwe nsimbi. Choka mugamba siye nanyini taka. Sebo. Era mbu. Mbu. Uganda Land Board neba gamba. Otetuba guza obu guza. Evi hapa tupiba wade. Sebo. Echo wechiri sibe chiri. Neyanza sebo. Mukono urudini. Anganzize kwe mabega katonu. Etaku ditu kolera kweri. Yuri ya senti bali kudembe. Okuli kulakulanya. Nga tumaze okuzimba akatale nga tuvudde mu buwempe. Twagulawo Oweekitiibwa wa President Museveni yagula ennaku z'omwezi ezaali mukaaga. Yali November 19. Olwo muzimbye ebizimbe ebyenda bawe. Olwo tuzimbye ebyolabaku. Wansi w'omulamwa okutugamba nti Rizzi yafaayo bamufuna mpola. Era okujja okugula yamala kakasa nti buli muntu afunye akafooke atebenkedde. Nkulaba. Oluvannyuma n'okumala okututebenkeza. N'atugamba nti buli musuubuzi ali ku ttaka lino eribaazikiddwa emyaka 15. Tubaazisa emyaka 10 emeka? 15. Ebiro si bya permanent. Hey. Tubaazisa obwaazisa emyaka 10 emeka? 15. N'agamba emyaka 15 bwe girigwako. Muliyita mu article eregamba nti first priority. Ewe bo muntu ali kutaka ngatena we omukisa tebanagwa muntu muki mulala natuganti bamufuna mpola mmwe wade mufunya bifo bya mmwe mbasaba muyigo okusavinga teri muntu ayinza kuyingira mu nkula akulana ngatakoze eki ngatatereka kusa kati kiba weseze bifo bino kuyiga kusavinga musemvura vuba ku dale resource mudde kuri okubiri eriraga nti mukuze natuganti bamufuna mpola mmwe buli afunya akafoke kali mu Echiri dao chiri wa chakwata mwesa ukura chi. Kuesa sulira. Bamufuna mpola. Sibu. Emiaka 15 bajiba jiweddeko. Echiri dao chiri wa chakwata mwesa ukura chi. Echiri dao chiri wa sente mwesa ukura mwesa sulira. Abata sobola bayo wai na sente. Sicho tegeza. We wow. We tugendo kumo liramu. Tuli programu mudara wano kubukede TV. Samsa mpaka mwana tuja kubatu kula chino. Chini mwana faba owino. Oba sente bali kudembe. Abasubuzi, bananyini business, abakozi, na wayagala kutandika business, Bukedde TV, eba kubye nkata. Tukuletedde program, mwemugendo kubaganyiza ebirowoozo, ogabane ne banno, ebirungi byofunye mu ngeri gy'okolamu ebintu. N'okulaga, by'osanye okwewala mu business. Tugenda kubaleetera abayitimuse mu business, bakafulumu by'obusuubuzi, muwanyisiganye n'ab'ebirowoozo. Ate, bakusomesa obukodyo, n'amakubo ag'okukola sente, amaaso ku lutimbe.